Kakati nyabo kasoli ono bemba musinga nsomba obusa bwengizi obwo ningenanga bwensima ebi nyembutuma entuumu kati bwentuuka okusimba nsima ebinnya nga bigazi sisima bufunda kati bwemaliriza ningenanga njiwamu obusa bwembizi obwo oba njoka ebikoomi evvu lyabyo byebikoomi ebyo kati okusimba mu byenyoma kati nisimba sobola okutekamu empeke etaano mukaaga naye mu bituuka okukoola zikuulwamu Abashi lwaki oteekamu empeke mukaaga n'otateekamu mpeke emu lwa nsonga ya kaamugi kaamugi ali kaamugi akolaki kaamugi bwakusomero bwabaamera aliibwa zijja ne zimukuula kati bwe bubeera nga mulimu empeke nnyingi osigazaamu omukulamu kati olekako ku bikolo nga bimeka kasooli bwendekako kuba kwetaaga kusigaleko ebikolo eminwe esatu kakati yolo kano kakasooli kendaba ate ko kaabaki ate waliwo ono kwegamba nti era kwekugamba kuno nti siyakuulwa n'azinga kakati nina ate ono gye yabaaki kati nyabo ono yono aba atandise okuliibwa ennyonyi kakati ezo ennyonyi muzigira mutya muzi ozeewala otya obutalya kasooliwo okuziziiza kwegamba bw'oba osobola okukwata kasooli ng'ono kino bwekiti ono bw'ati kati okwata bino ebikoola mutandika okukola bw'oti ozinga bw'oti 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 omusooli gwona osobola okuguziba kati gundi enyonyi ne ziba nga tezigulaba tezigulaba oyinza n'okwongerako ekirala era n'ozinga bulungi ne gukolaki nosalikira ddala wano ne gubula kati awo enyonyi ziba tezisobola kukolaki kulya kulya kaakati n'ekirala kati otegeera otya nti kasooli ono akuze otegeera nti kasooli akuze olabira ku ki ku bikuta byabye nga bikaze nabuno obunaku kati naye ekirala bw'oba omaze okumukungula omutereka otya omukolo otya osobola okulaba nti ofunamu obwo bw'obulunga kati mu kumukungula kwange engeri gye sima kasooli nti mungi nnyo ali awo kati bwe tumunoga musiri tumutwale waka n'asobola okukola ki okukala kati bw'akala tuba tumuteeka mu budeeya n'abeera omu kati awo bwe tuba tusobodde nga twalinye obulungi tusobola okutundako kubanga bamugula bajja mangu kaakati mu buno kati nga w'olimye no kasooli kati sizoni eneddako oba genda gula mpeke endala oba ojja kwona ate gw'olimye era nzija kwoyo